Tusibuako. Housing Finance Bank. We make it easy. Ekimu ku bisomooza mu lugendo lw'okuzimba kwe kufuna sente z'ogenda okutambuzisa olugendo olwo. Sente zino zirese ennyumba nnyingi nga zitandikiddwako ne zikwamira ku musingi. Endala ne zikwamira awo nawe zikwamidde madinisa n'awalala. Omuntu akoze atya okufuna ennyumba? Amawulire amalungi gali nti osobola. Olwaleero ndina abakugu mu kusobozesa watu okutuukiriza ekirooto kyo. Ndi ku Housing Finance Bank. Buterevu, tutuuse mu Housing Finance Bank. Ngeno, twagala okutegeera. Gwe, ayagala okuzimba. Ngolina ekirooto eky'okuzimba. Osobola otya okutambula nabo? Oba bo basobola batya okutambula naawe? N'otuukiriza ekirooto kyo. Negatiddwako omukugu mu kutunda ensimbi ezo eziyinza okukozesebwa mu kuzimba. Simulala, Jackson Evans, tusinze okulaba. Zasinzesebwa. Tuwulira nnyo ekigambo incremental housing. Luzungu lungi, omuntu wange wa boda, omukyalo akola mu katale tabitegeera. Oba otegeeza ki? Incremental housing oba okiziza mu lulimi lwaffe, kitegeeza kuzimba mpola mpola. Nti omuntu oyo azimba nga tozimbye lumu kutwala nnyumba marathon. Nti otandise leero, egenda gimala myezi esatu, wabula ogenda kuzimba mitendera, ng'ozimba mpola mpola. Tusobola okuwa ssente mu mitendera egyo gy'ozimba. Nti olwaleero nina ekirooto, njagala kutandika kuzimba. Ne nzijja gye muli. Lwaki mba nina kuzimba mpola mpola? Tekiri nti ffe abakugamba nti ozimbe mpola mpola. Wabula tutunuulira Munnayuganda owa bulijjo, bulijjo tuzimba tutya? Otandika ogula ka ploti ko. Kati bw'ogenda mu katale okunoonya ploti ey'okugula, eyo ploti yennyini, banki esookuwola ssente ezigula ploti oba ekibanja kw'otandikira. Bwe tumalanga bulijjo okugula ekibanja, n'otandika okuzimba. Oluusi obaawo n'akasente akasigaddewo nti kankuba omusingi gugwe. Otugambye muwola ensimbi omuntu asobola okuzimba empola empola. Naye muzirondoola, nyinza okuba njagala kwagala kuwasa mukazi wakubiri. Mumanya mutya nti ddala ngenda kuzimba? Kati nayogedde ku bisaanizo, ne nkulembeza ekisaanizo eky'okuba nti olina ennyingiza gy'osobola okulaga ekitongole ne kikakasa nti ofuna. Oli mufunyi. Ekyokubiri ne nkulaga nti nayogeddeko nti n'omugaso gwa ssente zino z'okoze ki z'okimye. Ssente bwe zibanga za kuzimba, tubaako ekibuuzo awo ekyeyongerako. Ky'oyagala okuzimba kyetaaga ssente mmeka? N'olwekyo ogenda okujja ku banka okusaba ssente ng'omaze okubalamu ne enginiya wo ng'era olina kye bayita bajeti ey'okuzimba. Nti owaayo ebbaati lye njagala okukyusa ligenda kumalako obukadde 8. Oba omusingi gwe njagala okuzimba gumalako obukadde 5. Oba eyo wall plate baagimbalidde ng'emalako miliyoni 11. Kati ezo ssente ogira ku bajeti eyo. Bwe tuzikuwa tuzikuweera ku ki? Ku bajeti eyo. Era tujya ne tuzirondoola okulaba esente ze twakuwadde. Tutuukayo ku site nga tonnatandika kutwala ssente. Ne tujja ku site nga ssente ozirina olimu zikozesa paka okulaba nti ssente zonna ze twakuwa wazitadde ku nnyumba nga bwe wazipulaningira. Ekigendererwa mu kino ki? Ekigendererwa kulaba nti ssente ezo tozikozesa mugaso omulala gutali ogwo ogwazigisa mu bbanka. Era ebiseera ebimu ssente bwe zibanga nnyingiko tumanyi n'ozitemamu. Ne tugaa kati zikuwe mu bitundu nga bwe tulaba bw'okikozesa ekitundu kye tukuwadde. Okimye obukadde 3 bwa kuzimba nnyumba ne tugamba kati soke tukuweeyo 10. 10 eryo likole omusingi oba paka ku madirisa. Nga tujja tulaba wasitudde ennyumba ne tuka we tujagala. Bwe baba yatuuseewo ng'otugamba tukwongera nga tukwongera tukwongedde 5. Buli ssente ze tukuwa nga ziriko ne bye zigenda okukola. Bwe tukomawo bye tukeberako nti zino zaali zaggula madirisa na nzigi wabiguze n'obiteekamu olwo ntulyoka tukiriyalinga okuwa ssente endala. So ssente tuzirondoola okulaba omugaso gwe zikoze nti omugaso ogwo ogusigadde gwe gumu ogwazigisaayo mu bbanka. So ekyo kikulu nnyo.
Ibanga lima mazinga mwola abantu mkorene ya zima mpola mpola. Bidu njichibi mjira vye mwenga bagaba sende. Nga sinatuka kubali ya bazituwala. Echimu kubiru nje dala. Bietu enyu mikiza muna fenga banka. Enkole ni ya Zimba mpola mpola. Etu yambi okutuka kumuna Uganda. Owa bulijo. Etu yambi okutuka ni kubachala. Abakozi. Aba bekolile mirimu jawi. Mchala musubuzi. Yetu ndira katale. Yetu ndire duka. Ainaka business ke. Enkole ni tuyambi okutuka no kutegira. Okuongiro kutegira. Muna Uganda. Ayingiza atya sente. Akola atya bitagobi bibira bitya. Kati fenga fe eyongera dalu tuyamba okongera okutegeera ebi bana Uganda bibaagala nengeri yokuba ya nengeri yokuba weerezaamu ngebawo omugaso bomba mulaba mwe ebbanga lye mumaze nga housing finance mutunulidde nnyo ebyokuzimba naddala okusitula ennyumba mu nsi yatu Uganda naddala lwe muwendo gw'abantu omukula naye mulaba Uganda inaweraga oba Oba muendo kwa bantu kuduka nyoku singe nyumba. Echo muendo kwa bantu kuduka nyoku singe nyumba. Echo msuvida bulimuna Uganda bulijo ne mauli da chisomamu. Noko chidaba chidaba. Nti ama yumba getuwe taga. Okubanti tuwe yongila kubuli mwa katetu nagatusa. So obwe tavu wama yumba kuchariwo. Norecho fenga bank yambo yo anonyo kwetu sake nyumba goku gule nyumba goku tani koku zimba. Chovate tu inza kuva kumula mwogo. Kubanga obweta avubucha aliwo ate bucha akula. Kwigamba bobotu nuli de ama yumbo ba housing inga sector. Echa ali ntonyo mu Uganda. Nti saidi yaba customer yagala ama yumba echa ali nene nyo. Abaleta amayumba katale mukyali batini nnyo kati banka nga housing finance webe yambye oyanonye nyumba kujimutusaako mu bwangu kitegeeza eyambye okulaba nti abatalina mayumba abangi bafunyate amayumba okulaba nti ensi yatu ekulakula naye omuntu bwajja mu banka nzeze kufuna katugambe mama wange obasenga wange akola mu katale kusoma tekwali kuunji nyo taina nyo bukugumu kisawe kino mina yaguli ayagala kuva mu pangisa ayagala kuva mu kusuzibwa azza ayagala sente ngoje ko sente zimumuwa okumuyamba mwine ekintu ekirakyo nakye mumuyamba okutuukiriza ekiroto kye binji ekirala kwebyo kyetubutuusaako tusomesa oba tuyigiriza tuyigiriza oyo ayagala otandika olugendo luno olw'okufuna ennyumba ne tukuyitiramu mu mitendera gy'oyinza okwetegekamu okuyitamu okulaba nti otuuka ku kiroto kye ky'okufuna ennyumba. So tuyigiriza saabo bokka abali mu bizinensi wabula n'abakozesebwa. Tukuyigiriza ebikwatagana ne ssente n'engeri gy'owetegekamu mu nsimbi zo n'engeri y'okozesa enkolagana nga empeereza nga zino eza Zimba mpola mpola. N'otazimba nnyumba yo nga ssente ozijja mu bizinensi. Kubanga oluusi oyinza okwagala ozimbisa bizinensi ate n'ogirya n'ekola ki neggwawo. So ebyo byonna tubiyisa mu kibayita financial training nti tusomesa bakasitoma ku nsonga z'ensimbi n'ez'okwetegekamu okulaba nti obulamu bwabwe ng'abantu nabo bukola ki bukyuka ate ne bubeera nga businkako we twasisinkanira. Mabega awo twekanze mu mawulire mutu alabye looni ez'okusasula mu myaka bibiri. Ya kusasula mu banka ki kati Zimba mpola mpola tujigaba ebanga litukuwa elisinga yo buwanvu myaka 3 rachi myaka 3 ogena zimbe nyumba ya bukadde 5 nete weoze bukadde 5 mulundi kutya gumu otutenga mu biwagu bya milioni 5 munana wotyo kati ekiwagu ekitu tukwadde kiwago kubanga ensimbi obe nyingizaayo jo ensimbi z'okola obe nyingizaayo ze sente zisobola okola ki okusasula ne atete twagala tukuwe milioni 5 ngogena zisasulira myaka 10 tuzikuwa nti osasulira wa mwaka kubanga Zimba mpola mpola tuyinza okuwa loaning eba wansi miezi 3 eziba banga limpi mpaka ku myaka 3
jituko mokuwa obudde obutono kitegeeza kaloni yako ke wajjayo kasasudde mangu okomye wo kimye akalala so tukuwe bange tini okulaba nti oswana okwewulanga toggwaamu maanyi toko waloni weula loni nulanga loni aye kola ki etambula loni ez'emyaka emingi tezitera kutambula speed naye n'ey'omwaka gumu myaka ebiri loni watwala mu January ogendo gitunulako kati mugomu nana nge sente zikoze ki zikendedde kitegeezo sookuddayo n'okima akasente akalala ate project yo n'egenda mu maaso so tukuwa emyaka obutasuka myaka esatu mu sente ezo tukuwadde mu biwago nga maliriza byonna obiwulidde naye jjukira ti bw'oba onoofuna ensimbi ekika kino beera mwerufu mu byonna by'okola teweerabira okuba n'embalirira kw'ekyo ky'ogenda okuzimba ate beera n'enfuna ennyanjulukufu gy'osobola okulaga abantu nga bano bakuyambe ojja kusobola okutuukiriza ekirooto kyo nze omulangira Lugembe Josephat program Zimba ey'olunaku olwaleero bwetyo bwe badde nkwagaliza akadde akalungi Ekutuusibwako Housing Finance Bank. We make it easy.